gwe muzikiti oguzimbiddwa abaana b'omugenzi Haji ali Umar Ndawula nga bayambibwako aba Police Hands Charity Organization okuva mu Bawarabu nga guno guguddwawo Supreme Mufti Sheikh Zubair Sowedi Kayongo. Wano Supreme Mufti wategeereza nti mu kiseera kino abaana bangi abandibadde bakola okutwala mu maaso omuli gw'abakadde baabwe ate bafundikira baguzikiza. Be bamu ku baana abatu n'abalina ebyetaavu ebingi abatayinza kwerekereza kintu nga kino ne bakiwaayo. Abasinga obungi si bwe bali. Kababenga basoma nnyo, kababenga bali batya. Ate Sheikh Yusuf Kayongo abadde ombuulizi w'olunaku ategeezezza nti mu kiseera kino ng'abaana batandika oluwummula abazadde basaanidde okwenyigira ennyo mu kubasomesa n'okubayigiriza eddiini. Eggundiro ly'abaana baffe tuze omulembe obujja tuguze ku layini mulaba ebintu ebiri mu nsi mulaba abaana abakwata amajambiya nga baagala emmaali nga n'ekitaawe tannaba kufa n'agisaba mulaba abaana abakoze ebitasaana lwaki babikoze lwakuba tebali mu ddiini. Aba Police Hands Charity Organization okuva e Dubai nga bakulembeddwamu Sheikh Habira Kakooza nga be bazimbye omuzikiti guno bagamba nti kyannaku okuba nti famire nnyingi ate zigenze ziyambako abantu abalowooleza mu kumenya emizikiti nga bagitunda. Ndi Yunus Ntwale ku lwa WBS TV Ttula.